Tangaza. Tangaza. With binocular. Ekitangaza kikutuusibwako Centenary Bank, banka ya fe. Olikuchena mnyakatonye zanya famedia sapiens inkluza magazine sura ya muziki Nevi mizanyo dachikemu Ise kusawa enyeza machagulu na kuluwa lido Kwezo kwena ngoliza nkwezo kwena ngutadika inkluza magazine program Bajite chitangaza Zepa yino chulase Olinangeli wa mwurcha tulifena Pake sawa zigenda kubira mkago gomu tuntu Ngugami sinu na kuluwa lido Tugenda kubira nyomu guangeli ya spin Nenga tujagenda kuni muamerika Na kutegeza kuchitabo John Bolton Yeri omwabuzi wa President Donald John Trump Kusonga zobu tebe nkevuti ya wandika Ekitabo kino John Bolton yakituuma In the Room Where It Happened ayabya Trump mu kaseera kano ak'okunoonya akalulu amwabya yenna amuleka atonya bw'ati alina by'awandiika nga Trump bwe yatuukira pulezidenti w'eggwanga erya China amuyambeko okuwangula akalulu kano bingi by'awandiika kati Trump ne banne baali bagamba nti no guy ono awandiise classified information ono n'abagamba waliwo enjawulo wakati wa classified information n'ebikolobero mpandise ku bikolobero White House yagenda mu mbuga z'amateeka wati omusango yagusaze n'egamba gena maso n'okufulumya ekitabo kino wa White House yali teyagala John Bolton afulumya ekitabo kino bamugambye genda maso n'okufulumya ekitabo kino In the Room Where It Happened bino tugenda biraba tujja kubeera ko nyone mu gwanga erya Mali bantu bali ku ngoto bagagayi tukukoye Enough is enough. You must go. You must go. Deoji wava. Paminaje wava. Damu. Baba mugambe mali. Chitoli naje wava. Kwa zokuwe nangoliza. Kwa zokuwe nangutadeke nkruza magesi. Tuchi alikunsonga za saba la muze. But magunda katulebe. Edo ofisa ajiwayo mbutongole. Agambie. I've retired and I'm going home. I want people to see that you can retire and go home. Agambye ki? Njagala ntusuru kulehurira ndika. Tolina jawaba. Bats magunda katulebe. I want to retire. I'm tired. Do you know how many years I've worked in the government? Njagala kulekulira nze nkoye. Omanya myaka gye nkoleye de government? Roza gocha asinze Naseka usikiri jini Kato inago asikiri la Inago atunji la wati naseka Seka nyo Asana olimzado olimzado I have worked now in public life 8 years in the Attorney General's office Agama antino nkole de government Miaka mnana muofisi ya saboleza wa government As a state attorney. Nganze state attorney. 13 years in government as a minister. Miaka kumi n'esatu ndi mu government nga minister. Then now 12 years as a judge. Miaka kati kumi n'ebiri ng'omulamuzi bana bantu balabye kunnako. That's about 35 years of public service. Ejo miaka nga 35 ndi mukozi wa government. Tell me why I can't say you want to retire from public service and go and do my other things. Kati mbulya lwaki sirekulya n'engena n'enkola ebyange bwato nafundikiranga gamba I've retired and I'm going home. I want people to see that you can retire and go home. I'm just winding up. For the new person to come. Obasaba lamuzi. Owechiti wa bat magunda katulebe. Aumazeke miyoko. Kandabe. Miyaka ndoza jiri etano. Yes, jiri etano. Kuwa mulondanga tano. Ogoksa tubiri kumine etano. Mujukira ngada mchifotia Benjamin. Jesus, Odoch. Katulimu bili ya bili. Miyake etano. Mama. Chabali nao vega yang Abata inatutunula Chitangaza Chitangaza With binocular Chitangaza chikutusibu wako Centenary Bank Banka ya fe Olikuchena mwenye katonye zenya Famedio sapiens inkluza magazine Suro ya muziki Nevi mizanyo ziri mkaga Zaka itakusawa enya Eza machagulu na kuluwa lido Kwezo kwela ngoliza Kwezo kwela ngutadike inkluza magazine program Bajite chitangaza The binocho suneru wa mocha tulifena Pake sawa zigenda kubira mkago kwa mtuntu Nina wana abantu bali inga musanvu Munana Bayombera wano Ngabuli jo ama uli lagali mchivugo galambulula
gamba oline nugu kubanga bad black abamusasudde. How are you, Richard? Try to elaborate on bad blackers news. Hey, for us we don't listen to news over the weekend. Tetuavi tegede. Ebituma lido obudde. Makolo ye yangamba, tebita ina makulu, tobi wa makulu. Ekikulu kiri nti bamutemedde kati bambi weyedda kika satu bambi leke amawulire gali wane Spain ensalo bazigudde bagambye abalambuzi mujje tudde mu bya bad black neko. Kale edakikemuyoka kambiwe edakikemuyoka edakikemuyoka tubiyitemu eri abatabitegedde naye nga ye bamutemedde mbuza nga bad black kati wuyo awoloma aleka omuntu ogumulinga ejjinja ly'okumalaalo abanja amubuuza bewanja wasayininga wa amantala amenka yayika windows omutwe gwamuyika windows yetaka kuzizako nga za kompyuta emyaka gya bad black okyabonya nga tona wasayininga okyakola nga tosayininze okyakola nga tona deposit. Bongo bwayika bwakulukuta oba bwatambula omukazi omukulu nakole ng'olina embalaba ekulinga efunfugu mu kyenyi levo ya bad black ekyamala embalaba ng'olina ne makeup ng'olina embalaba ekulinga ejjinja nga balinga balinga kwakubeya ng'olaba kusinye oba akusonudde mu nzikiza n'ovaayo nga tokoze ne makeup kani imagine banaye yakola makeup yakola oba wadde otunula otya nga tomulina ng'otunulanga mmokyale oli awo enna olinga lufula nga tonyuma kulaba ndowooza yamumanyi ndowooza live eyo mwagiraba bamuyita full figure simanyi oba ful oba ful naye nga ye full figure oli kukyena munya katonyezenya fa medio sapiens inclusive magazine story y'omuziki n'ebyemizanyo ziri mwenda azeza kayita ku ssaawa ennya ezamakya g'olunaku olwaleero nomba otya muno nti yalinga mmokyale mukyalo okimanyi nti libagwanika mu bufunze olw'abantu olw'abawulirizwa bange okuba nti nomunsobye ku bya board block amirwama tulya bigambo byo ebita ebitayina makulu tobiwabudde ssebo kigize ntungi ebintu bizi ebyekidongozege kale kambiwa eddakiika bbiri tubere nga tubivaako olw'okuba nti nomubyo uganda bangi bakaaba enjala tebalina kyakulya omukyala yeyatiikirira ennyo olw'okuba malaaya shanita namuyimbwa abangi mumanyi nga bad black amawulire gafuluma ku saturday nti gavumenti emuwadde omutitimbe n'omutitimbe gw'ensimbi mwabiraba ku saturday mwalaba bbalamu ng'ali mu katishaati ke ng'ekintu akikwasaganya omu ku banneeka abagundiivu mu ggwanga shanita namuyimbwa muyite bad black gavumenti yasalawo emu eyambisa okukuba akalango ng'era akalango kano bad black yali agamba ku bamalaaya banne nti beesonyiwa abagoba b'ebimotoka ebimotoka bino biri ku lunana nti basobole okutangira okusaasana kwa ekirwadde kino ekya covid-19 ekireetebwa akawuka ka corona virus nizakalanga ako mwakalaba kabadde katambula ku telefayina ez'enjawulo owulidde akalango kano bad black ke yakuba kaludde nga kazanya ku telefayina ez'enjawulo naye mu bbanga lya wikisinga bbiri emabega bad black yasitula enkundi nayogera gavumenti ebisongovu ngaga nti nno baganye okumusasula bankuzanyiremu mu kalango kano okawulire bad black keyakola akalango kali kazanyawe kati nda bannange mbalamusiza nnyo amannya gange nze namuyimbwa shanita abangi gwe mumanyi nga bad black abaana ab'obuwala naddala abali ku nsalo za uganda n'amawanga agatwetoolodde mbasaba okwesonyiwa badriva ba trailer ne biroole mu kiseera kino nga tuli mu lutalo lw'okulwanyisa ekirwadde kya coronavirus ekitadde amawanga gonna ku bunkenke mbasaba obutakkiriza badriva ba trailer kubakwatako wadde okubasemberera
mbakubiriza okugoberera ebiragiro by'abasawo n'okulungamizibwa kw'omukulembeze w'eggwanga. Singa tunakola ekyo, tujja kuwangula nga Mukama Katonda ye mubeezi waffe. Jukira obulamu bwe bugagga. Nabaneko Bad Black kakalango ke yakuba. Ako ke kalango ke yakuba. Kakati omukyalo ono Shanita Namuyimbwa. Akalango kano ke yakuba ngugambye nti nokaludde nga kazannya. Nino mbanga lya wiki singa bbiri abadde asitudde enkundi nga gamba lwaki temunsasula nakola kabwerere. In fact yatuuka n'okujjukiza gavumenti n'abagamba nti n'amannya gange nze Shanita si nze Charity. Singa nali Charity nandibadde nakolerera Charity naye nze Shanita Bad Black. I want my money. Nakunga ne banneeko banne babadde batera okukola zirayivu ne batulaga ebitalabika era nga tugamba abaana temutunula yo temulaba live ezo bamamamama bajja kuzaala emisota. Uwulidde abadde abakonganya ne bakola bingi nnyo. Yategeeza nti gavumenti agibanja sente ziri mu bukadde 1500 era n'atiisatiisa nti agenda kwanika abanene mu gavumenti tabajja ne bagula ebintu byabwe bye batunda obimanyi sijja kubyogera naye yagamba ngenda kwanika abanene mu gavumenti abagule mali yaffe eri katale. Owulidde yakayana nnyo era nebi bandabi wano bansobola okufunayo wano emikubi yagamba. Yatuuka n'ogamba Dr. Jen Luther Cheng aga n'onkozesa akalango n'otansasula lwaki tewakakola lwaki tewakozesa abaana bo lwaki tewakozesa ekyokulagira bamalaya bave ku kkubo kyalina okusasulibwa kubanga gavumenti yavaayo n'eteekamu ssente ezigenda olwanyisa coronavirus. So nze najjanga mukozi temunondangako kubeera minisita temunondangako ku pozishoni yonna muyina famire wa madamu Achen kankubuuze toyina baana bawala oba toyinayo wakikakyo ya asobola kukola kano kalango oba tuyine agamba nti nali volunteer lwaki temwatuwa eddwaliro erya mulamuwo tosobola fulumya kiragiro n'ogamba nti Bad Black was a volunteer. Uganda mwenna mumanyi nebyembeera mu scandal ziba za sente nze sisobola kukolera bwerere siri Charity wano mu Uganda sinze safira ko mengo oba uwambu ndi mujulizi nze nina coronavirus it's the country of our responsibility. Mwajja ne mukozesa position yange nga Bad Black ne follower je nina bantu millions and millions they follow me ku social media okwo lwaki temwagenda ne muleeta bajjajja bammwe ne bakakola. So nsaba Ministry of Health mweddeko muddemu mututegeere bulungi tuteregane mbu nina okusasulwa ndi maama w'abaana bana ndi single mother neetaaga ssente senga mugaana okunsasula abaana bange mugenda baliisa mwaba mwe bali eyo capati ze bayisa njagala munsasule ssente zange owekitiibwa omukulembeze njagala justice okuva gy'oli nti kuguna omulundi njagala oveeyo yimirire ku lwange nsasulwe nga saakola agreement naamwe lwaki munziba mumpa akasiimo bwemba temuyina ssente gavumenti ng'eyavuwadde mutunde zaabu gwe muyina mutunde emidaali gy'abakiprotiki mumpe ssente mumpe kiro za golodi ssatu nzitunde nfune ssente ndiise abaana bange. Nagenda gavumenti mugamba mbu saakola namwendagaano bannange nali nina okutuuza gavumenti enamba nnemejeesiga temukozesa butasoma bwange temukozesa butali bumanya bwange mubutwale for granted it was a kindness agreement naye ngera mukimanyi nti omuntu omulungi yenna asiimwa sisobola kutuula wano oba kindness agreement yetya bannange mumaka gange nga mwawa akalango kange kati mwezi ebiri nga kalwaninga ku TV zonna nga mwazisasula nga nze yakakola temwapo wadde n'ekikumi mbu simanya bampa akasiimu nawandiika wanga mukampe sati ya NRM yino owekitiibwa omukulembeze yine sati yava walozi namayanja kitegeera owekitiibwa omukulembeze w'eggwanga obululu bw'aba walaabo oba abakubi b'endongo ogenda bujja wa oyina bujja wange nze nina okunga obwayogera kuwe ku bamalaya wayogera obbawe emmere
bamalaya tebafunanga mwabagoba kukubo bukyankola kalango tebakyabeerako ebyo byonna bye beekwasambu omwendo gweyongedde kulya ssente za government. Lwaki mubeera so greedy? Nina emyaka asatu nkuze muzeeyi gwe ofuga naye nnoonya justice gy'oli kubanga bano abantu abakuliko bamanyi nti tebagambwako tebakuonwako tebaddibwamu naye nze bad black city ya biduduma nakola bwe mba nakola neetaagwa okuweebwa ekimpeebwa kyonna okuyitibwa okusiimibwa gavumenti nti ne minisita teyasobola kukubaganya bamalaaya abo kuva ku kkubo yandiyambadde minisita kati n'agenda n'abakubaganya. Ekitangaza binocula ekitangaza kikutuusibwako Centenary Bank, banka yaffe olikukina munyakatonyeeza nyafa medio sapiens incluse magazine nsulo y'omuziki n'ebyemizanyo anti mwe mu byensabye yandiyambadde minisikaati n'agenda n'abakubaganya banneeko nkobazi okwera ngaoliza nkobazi okwera ngutadeka incluse magazine yayogera bingi naye oluvannyuma lw'okutiisatiisa okwanika abane ne mu gavumenti abatakyalamuza nakulamuza nga bebbeeyi bagimanyi anange iki byendiko omukyala gunaggwa guno omukyala ono oluvannyuma lw'okutiisatiisa okwanika abane ne mu gavumenti nga bakukubika simu bano bansangaayo sawagala bandabe omutegesi w'ebivulu ng'ennaku zino yeegulidde erinnya olw'okuvuba abuwagizi bwa people power nga baza mu NRM bamuyita Balaam Balgahala abangi bamumanyi nga Ssabavulu Balaam yayingidde mu nsonga zino toyanika toyanagula wati saagala kunkanga waw Balaam yayingidde mu nsonga zino era ku Saturday mwalaba press conference na Bad Black alaga ekisawo n'essente nga taziraga abamu ne bagamba abalala ne bagamba Bad Black tasobola kubaviirakawo nga temusasudde. Bad Black yabadde mu press conference ku Saturday n'agamba kiwedde akange nkafunye era mangu ddala awo n'agenda ku mukutu gwa Twitter n'ateekako obubaka nga busoma bwe buti obubaka bwe yatadde ku Twitter ati buno bamale mahadi balubakyoya tebasobabula kuba tebali ku Twitter bo tebaliiko so obubaka Bad Black bwe yatadde ku Twitter busoma bwe buti fully paid people power nze ndi wa NRM let us start from where we stopped we love you daddy ati Kaguta Museveni I'm done with the struggle thanks to those who supported me bambi obubaka bwe yataddeyo teekako ne ka audio kano era mwakalabye nnyo nze mukusayininga oluvannyuma routes bbiri kasente mmaze ne ndisivinga sente abawagizi ba NRM beekozeemu omulimu